kusikitize bakoze onakolojjo nze ngandi mugungo nze golaba oyina hola nina hola nga njogerere sinjogerere njogerere leka naawe ne jinasi ajukira banjogere basi njogere si ajukira bulungi teka mtulabe yagala wetegereze bane bwatatu atandika omwana muwala mwana muto yali ayagala munne ajje amulabeko kubanga byabamiize bamuyita Emily yali alinda munne balina we baagala okugenda ku pikiniki nga munne gwalinda tatuuka okusalawo amukubire essimu amugamba mwana gwoliwa nga Koko yali alinda Koko must shine amugamba mwana gwe omadde ndi mu jaamu amugamba I'm so happy to see you bategereze wawawa batandika mpolampola bakola teeketeeke enteekateeka bali mu kapikiniki basalawo batuli wamu wabandi baguze ebiberenge byabwe ne juyisi Emily amugamba ndese emberenge gw'oleesa akatunda tubimixinge wawawa posako opozinge kati Emily yaliwa Emily oli omuwanvu opozinze bakwa CD yange bayenyeenya DVD yange wenze olebo akameza kaliko kenyeenya just olabo bw'omumeza bw'abaguno bw'akagula katwe omumeza bw'ekatwe bunyenya video kati Koko yaliwa Koko yono akatono kana yono Koko must shine yagala Koko ulambwange Koko asanyusa baba ombinga bw'alaba mbera onyemera ku TikTok nengane bannanga abaana abo wenu wira wena si baba faananira ddala nga bw'olaba zanya bana kuyetegereze bali ku pikiniki ngera bw'omanyi nti bantu beyagala omuntu mu kiseera ekyo tubaite batugeera watise naye bwatise mu bibamba kyali awo olya kunywa katunda tuli mu ola kyayitawo kiyitawo emisinde Emily embiri zamuba ku mutwe nagamba kukama katonda kiki kino Koko n'amugamba kyadamwera nekiyitawo baba kyali awo ezireta ekirala ate kyajja kisooba mpolampola bannange wetegereze kigenda okugenda Emily kimutwala kyatwala kitwala Emily wekigenda okulya Koko akikuba omuggo kigamba ngenda kulya mugwe wawawa kigenda koti kimugezene kibazise pozinga nekiyimirira kyakomawo nekinywa obutunda kyalaba obutunda kyajja mpolampola nekisooba babaali bagenze akatunda nekikanywa okyaleka nekinywa akatunda nekimala nekyanywa akatunda nekyesanyuka byonna nekigenda nabyo n'emberenge wawawa kyagenda n'emberenge kyazitwala simanyi kisiro tekiwulira wawawa